abasingo nze musesa obeera singo n'oli akawunga obwomu naye toyagala kalira mu bufumbo. Omusajja olwava mukande muntu batuusa waka n'amugamba emmere. Musajja n'amugamba emmere weeri mukabadde awonyawo okuggulawo nga mulimu kilo 2 ez'akawunga. Omuwala n'agamba nensirika nezigoya alimiri kakale ennaku neziyitawo n'agamba seba emmere eweddewo akawunga n'ebinyeebwa nno akawunga akaliko ebinyeebwa ebisekule naye yabiteeka muli mukaveera bwembiri mukabada. Haleluya. N'akagoya n'amugamba seba emmere eweddewo. Olweggulo n'akomawo ne kilo 5. Mukazi yaŋŋamba nensooka neŋŋonda nezigoya ne wayitawo wiiki nezigwawo n'akomawo n'ekitundu ky'ekkutiya. Ebiri mu maka gwe toyinza na bisobola. Omuwala yaŋŋamba nti bwe nalaba ekitundu ky'ekkutiya nenzigweramu ddala essuubi neŋŋamba nti buno si bufumbo. Ne mugamba wandigumye n'ogweya n'aŋŋamba nti nga nguma ki bwakomawo n'ekkutiya 2 ng'era nguma. Naga nendabira ddala nga obufumbo tebuliko pulaani obwo. Haleluya. Kwegamba omukisa gwagenda ku mutwe nga tasobola kugumiikirizaako n'akamu yaganze negweramu ddala essuubi negamba bino simanyi bye nafumbirwa kawunga ku kawunga kawunga ku kawunga. Mukama yeebazibwe. Gambayi Mukama omukisa ogwange gw'ogenda okumpa gugenda kutuula ku mutwe omutuukirivu. Ku mutwe omutuukirivu awo wennyini. Leero nno bannaye dadi agiridde mwe basingo mwina listi zammwe zemukola ne mugamba nze wemba sifunye musajja award sijja kufumbira, wemba sifunye musajja award sijja kufumbira, waba si American Height waba talina ssente badde yamubijjawa mubijjawa. Sabirira omusajja omu mu bulamu, omusajja atya Katonda yekka gw'oba osabirira. Sabirira omusajja atya Katonda. Abamu twafumbirwa, abasajja be twafumbiranga si balokole, but because ffe twali balokole tuzze nga tusabirira amaka gaffe, tuzze nga tuyimirirawo mu buli mbeera, era abasajja baffe tubalabyeko nga balokoka. Yes, naye nga byonna Katonda yabikola. So kati gwe atannafumbirwa gendayo ng'olwedde omuntu omukwasiza Katonda, gendayo ng'olwedde okisabiridde Katonda kujja kukuleetera oyo kennyini gw'osabirira. Abamu temwagala basajja bakulu. Gwe nogamba nti zoli nga w'ataano sirina gye mutwala mukwano ekisabirire. Waba olaba tekiri feya Katonda nga akoze ekitali feya saba ask him. Okitegeera. So olunaku lwaleero Daddy Tom agiridde mmwe basingo. Ate ng'ennaku zino tabali bulungi, ayagala mukole ki, ayagala mufumbirwe. So ensonga lwaki lunaku abeera ng'alina akagambo kaabanga nate abasuulayo wuuyo kamuba wena mu mbeere nga mwewulirirako. Musumba tugambire ku bakazi ogenda n'ozira emmere mu kifo ky'okwegayirira olye n'adda wali n'abaana ne balya. Sogo ozize emmere mukanga mbukazi naye nadda wali n'abaana ne balya maziro ne basanyuka ne balya gwenjera neekukoona bwatu nekkoona tayizaga nti kanfukamire mwegayirire naye alyewa. Mujenja omukyalo omugabe tolyangako omusajja mmere. Omusajja bw'azira emmere, musajja ye musajja buliriza. Omusajja ng'azize emmere genda fukamira n'abaana togibawa bagambe taata John bana yazze emmere tunaalya edda. Oma musajja gwakuba mu ngalo. Amiina. Era abaana bagambe bonaye tunaalya edda taata John azizze emmere kamala omwegayirira genda ofukamire wali ogambe munnange
Kwegayiridde nsonyiwa. Obusungu bukyandi bubi ndinda. Ate yisaawo essaawa ate genda ddayo. Oba gyemulukuse ku 8 munaalya ku 8. Mukira kyegamba? Negwe n'olya n'abaana n'omuleka mu ddiiro n'ogenda neweebaka. Haleluya. Omusajja ye bebi asooka awaka. Fukamira obwegayirire. Kubira mu ngalo Yesu waffe. Haleluya. Lwekyo sigala nga weesiga Katonda, sigala nga otunudde Mukama tomuvangako. Nga bw'oyagala ennyo omusajja akuwadde ebintu ne Katonda bw'oti bw'omwagala nga akuwadde. Totyanga kufumbirwa musajja mukulu. Ogenda mufuukira omukisa adde buto. Haleluya. Kankuli mwana wange musajja bw'ajja musajja wange wa myaka 88. N'agamba maama njagala kuwasa. Mugambe praise God. Gwe kasitola bango maze okusumululwa. Haleluya. Praise God tugende. Ogenda mufuukira omuntu adde buto. Amina. Wamakuba mu ngalo abitegedde. Bwe mujerega abasajja abakulu bategeera. Tava waka atuula ku lubalaza. Muterewo fulasika ya caayi. Genda mukwaya practice ojja musangawo. Ojja musangawo nga ali awo yeebase mu ntebe. Omuzuukuse taata goloka tulye. Ozuukusa muzuukuse. Omu yaŋŋamba waaki oyo okutegulanga obuteguzi. Haleluya. Katonda akusubudde erya ku nnyama. Katonda akuwadde ssente va ku munyeebwa. Va ku bujanjaalo lya kanyama. Kubira mu ngalo Katonda. Oba kati ofaanana ng'enkoko. Enkoko gye batadde neddayo mu kiyumba kubanga yamanyira ekiyumba. Tomanyiranga mbeera Katonda agenda kusumulula. Fuuka Katonda kyakufudde. Teweeraganga naye ate teweenyoomanga. Kwessa wansi. Haleluya. Fuuka Katonda kyakufudde. Mukama yeebazibwe. Lekerawo omujanjaalo ogwo ogubadde gumalira amanda. Katonda agenda kusumula olye kanyama. Otyo tuddayo mutemuseewo mwana wake. Timoseewo ekisooka 16 olunya olw'18. Bakolenga bulungi babeerenga abagagga mu bikolwa ebirungi. Kaakati obugagga obwaffe bw'omala okubeera obulungi gwe ate yamba abantu. Obugagga obwaffe si bwa kuduulira bantu wabula kubayamba. Kwatayo akaana okaweerere ne bw'oba tokamanyire wakati tomanyi bazadde baako. Nyinza okusabira ewammwe temufumbira n'ojja n'ofuna obufumbo. Ofuye omukisa gw'okufumbirwa. Naye ng'omutwe gukyali musirusiru ojjudde obusu. Haleluya. Mujja kwawukanira mu kanemundu. Waliwo n'abajja wano nga bawukanidde mu kanemundu. Omanyi beegooza wano mu courtship wano ne beegooza. Kakati omuwala baamutwalira mu kamotoka nga kafuwa omuka emabega. Ate ke katono kafuwa omuka. Omuwala n'asirika n'agandi kamulinde. Amina. Olwateeka mu kanemundu omusajja abambi agezaako kyamuga hallo ndeka. Kana akamotoka kewantadde bolooza nze nasirise busirisi. N'onswaza mu kibuga kyonna akamotoka tugenda ku reception kagenda kafuwa omuka emabega. Abaana abawala baakula. Amina. Sebu namusamule nze nakusaasidde busasi nabadde ngenda kabuukamu. Musajja gwe wakula otya. N'omusajja ne tuvaako ne mugamba nti wandireese ya kitaawo. Kitaawo ndaba alina emmotoka.
n'omulala atamba kale kankulikewo kangende mu za kitange beera wekka si bubwola n'abuukayo yajjira wano mu changing dress. Haleluya. Lwaki yafuna omukisa naye gwatula ku mutwe omusirusiru naye Katonda agenda kuwa omukisa gutula ku mutwe omugezi. Kubira mu ngalo ez'amaanyi Mukama Katonda. Haleluya. Ogenda mu ffumbo wenna ng'oli mutuukirivu wenna oli musanyufu. Omukisa ogusooka Mukama agenda kukulaakulanya. Bangi obadde mu kifo kimu tovaawo. Oli musuubuzi naye toseetuka. Oli ku mitwalo 33, oluwera 36 eka omwana ng'alwala omusujja ng'essente zigenda bodaboda ng'ekkuba ekigwo olede nga weetoolera mu kifo kimu tovaawo. Naye kati Mukama agenda kuwa omukisa ogw'okulaakulana prospering ddala ku ddala okubira mu ngalo omukisa ogwo. Omukisa ogw'okuwonyezebwa endwadde, the blessing of being healed. Olw'omukisa gwa Mukama Katonda tosigaza ndwadde yonna olwaleero. The blessing of being healed by that, being healed from the diseases. Omukisa ogw'okuganja gamba ogwo. Mukazi gw'omudibo gukomye. Ate bw'ogattako omukisa guli ogw'okulwana olutalo n'owangula ogenda kuba eddogo lyo n'oli bambula oliwangule ate oyita amafuta g'okuganja. Omusajja akaguddeko olwaleero agenda kusula mu night dress yo. Yakubulira ojja musanga ng'ayambadde night dress ng'akuwaatirako obumwondo bw'ekyekiro ng'ali mu night dress. Omukisa mulenzi gwe, omukisa gw'okubeera n'amagezi n'okuyiya n'okutetenkanya. Ng'obwongo bukwesera ng'obuugi. Simanyi obuwulira ogwo. Ng'osobola okuyiya n'okutetenkanya emirimu egy'amagezi. Ogwo gwe basomera abavubuka bano. Abavubuka bano Sitaani agenda n'akusiba obwongo. Wali mu nsi ng'otetenkanya oyiiya okola kino na kino oluyigira mu bulokole obwongo ne bwesiba ice. N'otuula mu kkanisa n'opanga entebe ndi puleya w'oliya naye ng'otulimba obwongo bwakwata ayisi. Katonda agenda kutagula okuva 3 olusooka tusomere mangu awo. Okuva 3 olusooka Exodus 31:1 Mukama n'agamba Musa nti laba mpisa erinnya Bezereeri omwana wa Uli omwana wa Kuuli ow'omu kika kya Yuda era mujjuzizza omwoyo gwa Katonda mu magezi ne mu kutegeera ne mu kumanya na mu buli ngeri yakukola okulowooza emirimu egy'amagezi. Gamba ogwo omukisa ngutwala olwaleero. Agenda kutagula obwongo naawe mukyala gwe. Obwongo badde bwesibye oli awo ku lubalaza oli ku kyalaani otunga buleego obuzzaako nkobowa. Agenda kuwa amagezi n'okuteteekanya n'okuyiiya eby'amagezi ebisukkawo awo. Haleluya. Kaakati ate bw'amala ayagala kuwa omukisa ogwaki? Omukisa ogw'abakyala. Omukisa gw'okuzaala, omukisa gw'obufumbo. Abadde avaamu embuto, abadde omugumba, ogwo omukisa olwaleero ogutwala ogenda kubeera nga ofuna ezzadde. Amiina. Omukisa ogw'okuwangaala. Olwekyo tetwetaaga kubba, tetwetaaga ki. Katonda agenda kuggulirawo amakubo omukwano gwange. Olina saluuni, leka kuddira bizigo n'obiteeka mu butto okutula enviiri z'abakyala. Katonda agenda kuwa omukisa ng'okola bulungi ate nga tobbye. Mukama yeebazibwe.